Enkya ya leero abali ababaka mu Palamenti bukya Uganda efuna bwetwaze bakedde ku woteeri ya Serena okufuna emidaali mu ngeri y'okubasima olw'ebyo bye baakolera eggwanga. Abakadde abatambulira ku miggo abalina obulemu ku mibiri n'abakyala abanekedde mu busuuti bangi balabiddwako nga beeyuna Serena Conference Center. Bandi ya poliisi ebadde bulindaala okwaniriza abagenyi omuliro omukulembeze w'eggwanga. Wabula okwetegeka oyinza okugamba nti kubafudde busa kubanga enkuba ebasinzizza amaanyi ne beetegula. Kyokka enkuba terobedde bagenyi balala kwongera kutuuka ku Serena. Omukulembeze w'eggwanga Yoweri Museveni naye atuukidde mu nkuba era ebyokulambula ennyiriri n'abyenenya anti abapoliisi babadde beetegudde enkuba. Munda mu Conference Center Museveni atuukidde mu mizira okuva eri ababaka bagenze ng'abuuza okulaga essanyu. Mangu ddala okugaba emidaali kutandise. Geno Eri Tumwine abaddewo okubeesabeesa abagenyi ng'ayita mu nnyimba. Ababadde batandise okukoowa Tumwine abasitudde bagolole ku magulu. Omusirikale ono y'okukuba ebifaananyi kwe kumutwalidde obudde. Bannabyabufuzi abavuganya gavumenti omuli Beatrice Anywa, Deogracius Kiyingi, Ken Lukyamuzi n'abalala omukolo bagwetabyeko wadde nga waliwo bwe bafaanaganya endowooza abagwesambye. Tewabaddewo nsonga lwaki mboyikootinga nzize ekindeese sikufuna midaali tineeyagale. Ekindeese kwe kukkirizisa abalala nti eggwanga lyaffe tirinnatereera weewaawo batuwadde emidaali. Bino nandibadde mbyogera singa nasigadde kabuusu eri ewaffe mutundwe. Abamu ku bafunye emidaali essanyu libasusseeko ne basuulamu n'obuyimba. Haiti has done great things for me. Habat Ziwa, NTV ya Akawungeezi. Ooh, yeah.